munange sale cha DJ Emma. Emmanuel Masege, ngemanya gama tufula ko fena fetwa kwa mkaza ko ya DJ Emma. Kitalo munange. Yes. DJ Emma amaze banga kati badiri bweze yalwala yafunye ndwadde yensigo ensigo ze zibadde ndwadde so abadde ajira nafuna treatment naddaye kakusoka yaluli yafuna nga zaali zaakamukwata naavaako ne kumpewo nasooka naavaako katono naye yamala n'ateera n'akomawo n'akola kati ate mabega kawo katono era ne ziddamu era naddawo wansi naye kati abadde agenda ateriira yali azze ku ddagala abadde agenda mu ddwaliro naye ng'akusa n'eddagala Eganda era ye nayogerako naye wiiki ewedde nga ye akugamba nti awulira amaanyi gakomyewo era abadde ateekateeka kujja kukola era abadde atugambye nti wiiki mande jja abadde agenda kutandika okukola emirimu gye nga awulira amaanyi agafunye omubiri guteredde akyasobola okukola naye naffe kyatubuuseeko ekiro kya leero kugenda kutuweereza obubaka mukyala watuweereza message tyonange DJ Emma anfuddeko so kya nnaku kitalo nnyo DJ Emma yabadde omuntu omulungi mukwano gwa buli muntu DJ Emma saga na buli muntu akolagana na buli muntu abadde ayagala nnyo kukola ate nga mukola kweta kulembeza mu ssente ekitali nnyo mu bavubuka abamu naye abadde akola ye nga kasita akola tafaayo abadde yeebuuza nnyo abantu respect ate nga yeebuuza nnyo kutijaba agenda okukola abadde yeebuuza kino nkikole ntya kino nkikozebwe nti njagala kukola kino wekyo olaba otya so abadde atwebuuza ku ndalaffe abadde mu nga mikwano gye so tuviiriddwako omusajja abadde omulungi akolaganika naye Emma, ngabe gami nti abadde atawanyizibwa ensigo. Era ffe tukyalowooza nti nsigo kidneys obulwadde bwe bulwadde obumuse naye tulinda ekisembayo okuva eri abasawo. Kubanga ffe tumanyi nti endwadde ye ebadde mutawanyi ennaku zino zonna, endwadde ya nsigo. Emma, CBS alikoddeko ndowooza emyaka gibadde gisukka mu kkumi. Emyaka gibadde gisukka mu kkumi gyamazeewo. Naye ngabe gami nti ebadde mwagala kwe kwagala ennyo omulimu gwe. N'omukwano nga Emma afaayo bw'otakola akuba kasimu baba nga sikulabyeko muko tuyita muko nga sikulabyeko muko otya muko abaana bali batya muko so abadde alina omukwano ogwo ogufaayo okumanya mikwano gye engeri gye batambulamu ate nga bw'aziga akalungi naawe akuzigirira nalabye akantu bwe kati kantu kalungi naye nga musajja abadde akolagana na buli muntu atya nnyo ennyombo ate nga ayagala nnyo omulimu gwe abaana be sinnabamanya bulungi naye nze ndowooza mbadde mmanyiiko alese omuto gwadde yakazaalibwa then ne wabaawo omulenzi papa then n'omuwala omu omuwala omala twamuziika ntandika y'omwaka guno twamuziika eyowaabwe mayuge naye nze mbadde abaana manyiiko basatu naye nga sigamba nti baayina naye nze be mbadde mmanyiiko Well, Emma, Afudde ekiro kya leero ssente alina abantu be bali mu bweru era baatusabye tetuziika nga tebannajja. Tubasuubira nti batandika okukola process y'ebipapula byabwe olunaku olwaleero bwe tunaatuukira enkya tujja kuba tutegedde ekituufu. Eitha batuuke enkya tuziike ku Lwokutaano oba batuuke ku Lwokutaano ku makya lwennyini tetuziika. So either way, naye nga okuziika tentatively kukyali ku Lwakutaano saawa 8 e Mayuge. Leero tugenda kusula yewuwe. Ne ku lunaku olwokuna enkya tujja kusulayo era tugenda kubaayo n'okusaba ewuwe enkya ku ssaawa 10 mu maka ge
Yagala omukulu gugwenja olugubire n'ebijukize mu nyumba yo. Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafurumu kuba bifananyi. No call of video. Olina wedding, birthday party, kuchala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala. Fe tusobola okuwa ebijukize ebirungi. Eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinte ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankula bikubitaala. Ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo. Tukubire ku namba zino. Note musavu note biri. Emu note nya. Emu biri tano. Oba, noti musavu tano tano, satu emu emu, musavu satu emu, oba, noti musavu musavu musavu, noti biri satu, nya noti tano. King Montage Photo Studio, fetu sobolo kuwe bijukize birungi, ate nno mwana watu kusinte ez'omuntu wa bulijjo.